abana kaba yugi sport na bagamba captain kugenda kuba tumubaletera era nina omusajja wane eno nakontono nnyo yakitadde mukama wange abanayika neza bawa kuba kati mubeera tulimuawo era katusembereko wane abanayuganda sawa zino ze just bebaza bwebaza ku buwagizi buba wa national team n'abasambi ba Uganda era nze ng'omusambi ne musanyufu nnyo okubeera nga nasambira eggwanga lyange Uganda nga abawagizi baagala omupiira so embeera yonna yonna eriwo sawa zino mu mugwanga bawagizi batuli mabega waffe so ffe ng'abasambi era tulina naffe kubeera wamu tubeere nga tuli kitole kimu tumengeshwa mbu obusongasonga bonna bonna obubeerawo tulina bukwasaganya nga muntu omu bwe mutula mu benchi emu mu baasi ya kwenze emabega yakitadde mubadde mutula mwena mwena ogenda kusubuutya kyakiro no si kumusubwa nze onyango every single day twogera so nsuubira okukita ye time ffe twakiteesaako ng'aba senior player tulekere bana abaana generation empya nabo balage talenti yaabwe mu mupiira gwe balina so ffe tetugguddeeko mu tubadde tukyayagala but tubadde tulina okuvaako ne generation endala ekoleki ejje so nze ni musanyufu ku kintu kyonna kyetukoze ffe ng'abakapitani ba national team era tuli ready okukwata jjana endala national team era yina okutambula kwanza twasanga abasambi abasinga okusama omupiira mu ggwanga lino bwogguwa basekajja ate era nawo nawo baavaawo naffe ne tukolaki netukwata kapitani akasembayo tugendedde waliwo ensonga ezikutte wansinya wagula abazanyi bakaaba $1 million ya muzeeyi tetukirabanga ebyo byonna byonna kati ffe ng'abasambi omanyi abantu omusambi wake wavaayo natandika okugamba tubanja sente zaffe mulimu abantu abakiraba obubi kwaki musaba sente but zino sente tuzikolerera era ne Museveni okutuuka okutuwa sente yasuubiza nga mae tukoze omulimu so ffe ng'abasambi tulina right okukola ki okubanja era waliwo omusambi munnaffe mutyaba weyavaayo n'agamba muwa abasambi sente alwanirira basambi banne babeere nga bali bulungi nga bafuna sente so era nange ndi mabega wa mutyaba era oba kyetagisa era kulwana paka budde kuggwayo paka sente zewaziwa abasambi era tujja zirwana bazirwana ko sente basajja bazirina oba babanja omusajja akwate sente awa abasambi tukwagaliza birungi bire kapitani kale tuyanziza yo kapitani waffe Hassan Wasso Mawanda omulangira Biruma era bimuwulidde basajja bali mu struggle twali tumanyi Kyagulanyi naye neyawano naye weeri